naye n'enkambi zonna bbiri zibadde ziyina okweteekateeka okw'enjawulo nga kwe kulina okusalawo ebiyinza okugobererwa mu debeyiti eno. Wazeewo kigoye weezinge ku nsonga ya abantu gye badde bagamba nti eringo eyinza okubeera eya bulijjo eyakazindaalo kwe bagenda okukozesa tukanyige ng'onaayogera tukajjeko kubanga kira kye kitegeeza nti okusika omuguwa okwo wekuli nti mu debate esooka eyaliwo wakati wa Biden ne Trump era kyaliko okusika omuguwa emizindaalo Trump bw'aba ayogera ogwa Biden tugujjeko oba tugulekeko kubanga bwe mugulekako mumuwa omukisa okwanukula ono mu kiseera ekyo bw'aba ayogedde ekitakwatagana. Ku mulundi ogwo Trump yali tayagala mizindaalo giveeko naye nakkiriza negivaako. Ku mulundi guno ate Kamala Harris yagamba emizindaalo gisigaleko. Trump agamba amateeka ku debate sizino twagakanyaako dda ne mukama wo Biden saagala tugaddemu twabikubaganyaako ebirowoozo ekyo ne kiggwa buli muntu kakozese time baga nti dakika satu beera ku muzindaalo zikozese bwe njogera byotayagala wandiika ekiseera kyo bwe kijja okikozese onyanukule. Kamala Harris agamba nti omusajja oyo ayogera ebyaswaka babingi nti newe omwedakiika bbiri gwe ezize ebbiri ziyinza obutakumala kusaabulula bulimba bwe mizindaalo tugirekeko bw'ayogera ebitajjansa mwambalire mu kiseera ekyo in the heat of the moment. Kakati awo wali okusika omuguwa Trump agamba omwagala okukyusa amateeka nze ne debate nja kugivaamu kubanga jukire mabega yali agamba etajja na kugibeeramu namana nakkiriza kati yazzeemu ogamba nti kasita mwagala ebyokukyusa amateeka nze nja na kugiviiramu ddala. So kakati debate ya 10 omwezi ogw'omwenda nga bw'ogambye naye okusika omuguwa kukyaliwo ku mateeka ate nga gasalawo kinene ku bakandidates okubeeramu oba obutabeeramu. Kamala Harris yeeraliikirira kubanga ebigambo bibaze bamwogerera bingi waliwo abaze bamuteekako ekyobwenzi okuva mu saza gyave California ne bagamba nti bwamuyambana nnyo okusobola okutuuka waali. Kakati Trump tebaamukubira bigamba asobola okukozesa eddakiika bbiri neyeesiba ku ekyo kakati bw'omuwa eddakiika ssatu neyeesiba ku ekyo ng'ayogera ebyaswaka asobola n'okuwemuliraawo. Kakati gwe ne bakuwa eddakiika 10 okumwanukula nga teyabadde interrupted oyinza obutasaabulula bye yayogedde. So bwemukubweraliikirivu Kamala Harris bw'alina kikirwa kyaga nti mizindaalo tugireke nga migule buli omu ayagalidde okwogera ng'asobola okuyingiramu naye nga nsonga ekyayinza n'okugootaanya debate. Dokita akadde katugenzeeko dakiika esigaddeyo ebbiri zinza otamala kugenda maaso na Israeli waliwo embeera ya vaccination bo bagamba nti bakkiriziganyiza wabeewo ka ceasefire bagende maaso n'okugema abantu polio.